Kano kabadde kabanji ka motoka akagudde ku Bakuli omugoba wa taxi bwalemereddwa n'ayingira motoka endala nnya abeerabiddeko n'agaabwe bagamba tewali afudde wabula ng'abasaabaze abawerako balumiziddwa bya nsusu. Nange wendese nakalaba ebinuubule kubanga mbadde nange sikimanyi mbadde manye nzi nange nfudde ate nombadde motoka nagirese mugaji n'egisaatinga neegaana n'egisaatinga ningakaana nenye taxi naye amazima gatoro kibaddeli kisa kyakatono beegulirwa kuba nagenze mu kanisa simanyi. Taxi evudde eri wa sinje etandikidde walume ng'ejjeezukuba ejjeezukuba era wabodde omwe musamodde eri because tuli mu Uganda naye gavumenti eveeyo eyamba abantu baganda baffe mikwano gyaffe girumiziddwa naye first aid ngeridda kukontet tuli mu mbeera embi ennyo wane wabakuli akali mpozaadde ku booda ababiri mpozi n'omukyala omu amenyesa amagulu. Bano bategeezezza nti wadde abasirikale abakola ku by'enguudo babaddewo kyannaku nti abantu abafunye obuzibu tebafunye kuyambibwa kuva ku poliisi bwe kye bayise obulagajjavu. Abantu yeedi ku byanguzi emmotoka etomedde emmotoka ttaano naye tebayambye bantu bali mu kunoonyereza byaki bya taxi ate n'ekirowo tufuna accident wano poliisi eyanguwa nnyo ku bintu ebitaliimu. Eyangwa ku bintu ebitaliimu naye accident yiyi neegudde bali awo bali mukola ki. Waliwo abagamba nti wano kafuka kattiro era buli wiiki wabaawo obuzibu olw'embeera embi motoka zino gye zirimu. Ne Wabakuli w'embeera naye obubenje bwenaakalaba kati ndi mweraliikirivu nnyo nyinza n'okuvaawo olw'okutya kubanga obubenje obubeera wano bungi nnyo. Accident wano Wabakuli wano mingi nnyo naye tetumanyi kano kattiro kitegeeza omuzimu gwo gukoze eki gusaze buli ntandiko ya mwezi wabawo accident ekola ki egwa. Basabye ekitongole ekivunaanyizibwa ku nzirukanya y'emirimu mu Kampala ki KCCA okwongera amaanyi okunoonyereza ku mmotoka eziri mu mbeera embi era ziggyibwe ku luguudo. Era site kansu yandibadde etusalira amagezi ku kintu ekyo ku ky'emmotoka ezibeera ziggwa nnyo wano buli kaseera bwana omutukazi buli amenyese. Akabenje kano kaleesewo akalipagano k'ebidduka wawula oluvannyuma baleese bimotoka ebyakazibwako ebya kasiringi okuggyawo motoka zino era ne zitwalibwa ku poliisi. Florence Nabale, Delta TV, Amasukuru.